Mbadde mwantegeera ku mazebbanga kati sijja balwamba bya matwala mwe kembuliridde mu okubeera mwe badde nsakula sakula nfuna embuzi kati engeri gye mundaga muli amaanyi zibisabudde watulunsula njiya endongo genjiwagisa ekyulenkwawa buli alina akasoda kogirosawo nalina bojola kogirotula buli kigambo kyosobwa mmanyi opiirwa naye siziiza fuluna kwataawo abammanyi ne bw'omubikira tula nsonyiwa okulandako bandudde lekejjute ndikwateko nnafuogwedda musango gunkakateko nsibwa emyaka olw'amazima genzi gyebuziza eno nindikwatira kiteyabeebutu kukakkananga gyenkoze mumaso kikola ebyalo n'ebikuŋŋaana erudde ebu n'erudde eribandabeeyab'omwasi olwo abayimbi b'essemenye bannya wano buli omu najjayo gitandaku obwanga abayimba bakookolima amanze wano nga bonna boogera ku kyendikaate wano n'ensonga n'azisengekawo nga ttaano n'abunzika abakyala mu baveeku nno siganye wandiyimbye ku bayimbi mu kiyuuka sibaganye wandiyimbye abayimbi mu kiyuuka naye olumu luwandagamu ye kyoki kati nsokolera ddala sekansuli owe ekisankabireko ngowange kyendongo genjikonkonamu mumu wano yandiba enkomerero yagita mu matwa gamwe nange mpuliirizengako okuba nnange wababulwa ebiyimbi bw'okubeera nze tetonengeri eraga eddalo ezaali n'okweyerusaako awatuukirwa amaaso n'engoye ezibajjako ekitiibwa ekyo ebyo ababireka kuludoowo ababireka balungi ofukako amazzi mu kifo ky'okuntuulako obukiika eyo kampa abayimbya beemanyi okuyimba mutyo mwandisengesa ensobi mbasajja eno emuzirombojja nnyongezange abaami ne tuyigira ku luddoolu nze ne mbaga ku lw'abakazi kubanyiza anti mulinda ne mbawa ne mujjo kati mbawaddeko gy'owulira ennyimba ennungi n'ezingoŋŋotta alinda kwe nga zonna zoogera ku kyendikaate wano abakazi baleekaane nga jjaazi njeero yatugambyeko nnyo baasu kaabaanu kuzindi alifalumba eki nga nze emikisa gyeyunammaka ewange ekiwolambisa tutyebbeeyi mazima nnavuugako wano olumu emmotoka ŋŋendeyo ndabeesula abakyala abo oba abakazi gye bali balina ebyabwe kyokka nga balala nnyo nnyo naye simwe bwe
embera ndaba sensudde nsetenda mwe ba bidongo byasaze mpola panzi omulala yabangaza nnyo naye ensindu nga yesibiyire empala okubeera nze mbuwako zambala alumize mu bbaasu nze ne mpulira n'ensonyi we yayimba atyo kubanga mumanyi nnyo omukyalo oyo naffe twamulundako nga zze okwaya oyo ekirungi n'ekibiito kyayawula asozi muganda wange jangu njulire Thank you.